nde chiro sawanga munana ndi munyombe wange nebase nempulira omuntu angamba njo wange zukuka ofune peni n'olupapula owandiike ebyengendo okugamba enkyawo birangirire ku nguudo z'ekibuga nakedde ku makyano bantu bange neŋŋamba ttondewo zijjayo ebidongo nangirireo omwaka gwa mukama eri abaana ba mukama nze mumanyi soogeza katonda bana bamwogeza ebyakajanja bino nabijjidde ddala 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 mukama ka mukama mu myaka mubeeramu omwaka ne mu ssaawa mubeeramu esaawa naye guno omwaka okujja gwa baana ba mukama amasavu gagenda kkalira bantu bangi bagenda kulokoka ate mwattu ne bootasuubira bagenda kwatula malwaliro gagenda kkalira agenda kuwonya buli ekikuluma n'abalina sirimu bambi muwonye bwayogera katonda bannanga ekimala kimala sitaani atuuse wakoma ajooza abasumba bakuno ng'omuwendule nasirika n'olowooza twenkana guno nasituka naawo nawulira falawo n'embalasi zejjukira mu nnyanja amakomera gagenda kweggula enjegere zigenda kukutuka kwobakiriza byeŋŋamba kampulira kalululu nangirira omwaka gwa mukama ogw'okuganja akkiriza okuzimba ku nnyumba kaleemu guno ozimba ogenda kusasula amabanja bwayogera katonda ofise wezigula n'emmotoka olosinza erinnya lye akkiriza okugenda k'ebweru ndaba ennyonyi yerinda munsaba amawanga n'agabawa bwayogera katonda bizinensi ezibadde zafedda nga ne kapita weddewo nze nkulaba osuubula china muguno okujja nangirira omwaka gwa mukama ogw'okuganja bakuyimbe nalabye mukama ng'akutta olweyo ayera buli ekikubuza emirembe n'egina emikwano egy'obulimba nga gyonna gidduse ndaba olujjo oluggule mu maaso go yingira osikira ebisuubizo amaaso go bye gatannalaba n'amatugo bwe gatyo olimagamaga kukono ne ku ddyo noonoonya ebyakutiisanga olyebaka mirembe mu nju yo bwayogera katonda nangirira omukisa gw'essente mu maaso go nga buli kyokola kiraba omukisa gaggawaleyo yambe n'abaavu bwayogera katonda yasuulibwa ku mugga nga musa omuto oli mu kibaya abambi oseerera laba muwala wa kabaka aza kulondawo abadde asemba gunakulembera n'abadde ku ttaka alitula waggulu nze katonda waaba balina omubiri waliwo wekinema nangirira omwaka gwa mukama ogw'okuganja nangirira embaga yakitiibwa pasita bugeme abange enningala bakale katono nnyo ng'omukono gw'omuntu naye kanaavaamu ekire enkuba ey'amaanyi awabadde eddungu wabeerewo ennimiro na buli afukirira alifukirirwa balabe bo basaasaanire nga makubo musanvu bano abakulu gamba sekeredde teriddogo ekyani atakimanyi katonda weereza enjoki mukambiza bwe gyebateeseza terikyakulwanyisa eri obulamu bwo kasale k'omubiire kakaba omuyonga na buli lusozi oluli mu maaso go kaluseeteere katonda atte enkwe ez'abagerengetanya buli lulimi alusingisa omusango balyoke boogere ab'amawanga nti akoze binene akamwako ali kajjuza enseko oli baamutwe omukira guvuddewo buli kyataasimba mu ggwe taata alikisimbula akuwa obugagga obwakwekwewala ensi ekuŋŋaanye ewa abaana be olibeera mulamuso tolifa kola emirimu gye nangirira omwaka gwa mukama
ogobu wanguzi ni vuma magumba gote kalimejika wa yogira katunda na angirira umaka kwa mukama wabwe mirembe na angirira umaka kwa zate kwa vado mukumba agamba ndi kukusohula mumu nange tolifa bagubo imbe. Nangirira umaka kwa mukama ogwo kufumbirwa nangirira umaka kwa mukama ogwo kuzimba nangirira embage yechitiba pastor Bugembe bagukoyimbe baguka bagukoyimbe nambagwe taga fizi tata mazoku sasula bagukoyimbe.